Olukwe lw'okwegabanya Buganda ttiimu ya Mwami Museveni lunene. Bino si bya BBS byange nga Luttamaguzi. Lwaki tosoze ku nsonga eri mu bbiri? Njimalako sebo. Njibalako katono nnyo sebo mukama wange eno ne bw'otompe. Ate nze nakuyitidde. Ebyobufuzi tubyogerako buli kaseera. Naye njagala kusaba olukwe lwa Mwami Museveni ne gurupu y'okweddiza ensi yaffe Buganda lugazi. Naddala mu aboogera olulimi lw'enjogera mulabe massive evictions okusengula abantu baffe mu byalo. Nga teri abayamba ne bannaffe abaali ogedde bonna amaloboozi gavumbeera abala tebakyayogererako ddala kube wa mukulu Museveni gye basaka. N'olwekyo kino nkikubira abantu baffe abalina ebifo ebyobuvunaanyizibwa mu Buganda. Muveeyo Buganda bagitwala Buganda ttaka. Mpulira mugenda ne mwogera. Ssaabasajja Kabaka awangaala n'awangaalira mu bire ng'ettaka balitutte. Sebaako nsonyiwe manyi kakunyiizizza naye gurupu z'abasaatuusi ziri bubi abantu baffe. Wano Buganda kirabika abakulu bano abaava emusiko z'eruwero Buganda yefuuse ensi yaabwe bantu baffe babasengula amalaalo bagasimulayo abantu bafuuse abanaku mu nsi yaabwe ate nga nammwe mukimanyi nti abasinga abali mu buyinza mwajja ng'abanoonyi b'obubudamu wano sibaako nsonyi okubanga nkayisizaawo njagala kwebaza mukulu waiswa fumbiro submission ye gy'awadde ebiro bye tulimu si bya bulijjo. Tulina abaana baffe nga tukyatunuulira bano abavuddeyo ba honorables. Naye tulina abaana bangi Mwami Museveni be yawamba abali mu makomera. Naddala abaana abasiraamu waliwo gurupu y'abasiraamu simanyi basiraamu kye baakola gavumenti eno. Tukimanyi nti bannaffe abakulira obuyisiraamu abamu temusobola kwogera olw'obukwate bwe mulina ne state. Naye kituluma nnyo okulaba ng'abaana abavubuka abato abasiraamu mubayoola buli wabeerawo ekikwekweto. Tubalaba bangi. Naye ate bana ekitwewuunyisa bannaffe abava mu nsiko z'eruweru bajja mbu baleese fundamental change. Fundamental change mulembe guno gw'abasomyeko okubanga abavubuka bonna abawagiranga His Excellency Kyagulanyi bonna bali eyo n'olaba abawala be baleesawo obwana abakadde groups zonna ziri eyo mbu bonna baanyiza Museveni mukati Museveni yafuuka Katonda mu buli amunyiza alina omunyiga ne Katonda atuwa chance. So twagala kusooka kubagamba bw'okwambala ekyambalo ky'amagye tobeera wa kitalo nnyo kamufuleje eyo kotoni ekali kamufuleged n'okwata akamundu n'olaba nti naawe ofuuse Katonda ne muwamba abantu ab'obwerere abali eyo Bambi ne babaleeta mu makooti mu Museveni yateekawo n'ebikooti bye ebyamagye n'oli n'atuula wali n'azimba ng'alaba wa kitalo nnyo nkuleese wano. Those are Ugandans. Whatever you took to Ugandans, you account for it. Believe it. Fetubeerawo mu nsi eno na bano bannaffe abamu balaba buli ba kitalo nnyo nga nammwe abamu bwe batenda nti muli ba kitalo nnyo. There is no person bigger than Uganda. Ffe abamu tuva Luweero tuva Nakaseke gye mwaleka obuwanga bw'abafu temwatusasula ne mujja ate ng'abamu abali mu bitongole by'okwerinda mukimanyi bwe mwajja wano abasinga mwajja nga banoonyi ba bubudamu ne tubaaniriza e Luweero ne tufiirwa our indigenous people. And some of them we look at them in forms of scarves. You know how you came to Uganda, newe mwefura fura amanyaga mwe, ne mwefura fura, ne mwetuma tuma byemuli. We know who you are. Ne kituluma nnyo nti bannaffe mwe twali tubawa deliverage. Fe bwe mundu webo mutatu sasula bena kaseke berwe ne tubaleka. Ne mufuna obukulembeze. Obukulembeze mubufuddemu omululu, omulugube, buli gwe mulaba mumwagaliza kumutemula, kumuwa butwa, kumutomera, kumukuba masasi, mwene mwekuma n'emmundu buli kaseera, oyo tomwogerako wa kitalo. There is no person ow'ekitalo mu nsi yaffe Uganda fenna tulinamu equal shares. Era ensonga lwaki nze siri musiraamu. Ne bwe ndaba abavubuka abasiraamu be muleeta mu kisiibo kino nga mubatadde wa n'obuuza abaani abakwata, mb'omukulu yalagira ababakwate. Mwano waliwo power centers ziri bigger than the institutions. Nze ne bwe mbeera mubaka wa parliamenti nga munsuubiriza nga nina omusango gwe nkoze. Ne mumpita mu kooti sigaana. Ne mutuyita ku polisi sigaana. Naye wano mu Uganda bazimbyewo kalicha mbu some people bigger than the institutions. Mbu omukulu Museveni bw'omunyiza mbu abawagira Kyagulanyi bonna baamunyiza. Yes, ffe tukimanyi wano mu Buganda kuba Buganda yonna baginegirekiti nze. Yonna bagisaanyaawo infrastructure zonna b'oziraba ettaka lyaffe mulyegabidde. Twawuliranga mukulu Museveni agamba mbu aba1900 baagaba bubi ettaka mbu bo kati be bazzukulu be baaliterekera. N'olwekyo balina okujja basaanyeewo byonna byonna. Kakati ffe twalibadde tetuteesana ku bya honorable Ssegirinya. These are honorable members. Era waliwo laid down procedures ze balina okuyitamu.
Nabo babadde bakyeba kuba waliwo His Excellency kyagulanye ekigambo kye yatugambanga nti mufunye obukulembeze buli omu yeebereremu. Buli eyafuna obukulembeze n'oteebereramu. Kuba these people bano abantu be mulaba be museka nabo. They are evil people. Abasajja abakulu abo be mulaba ab'envi bwe bababuulira ebyama byabwe bye bakola bannansi. Abaana abafu abasinga bafiira mu nsi z'Abawalabu babatwala mu simayi human trafficking babatundamu ebyenda babatundamu ensigo. As if we don't have a government. Noolwekyo nze nabalabye mikwano gyange mmanye era batulaba. Show yaffe. Mutulaba show yaffe. Naye sibanenya nnyo kuba okwogera kwammwe nkulaba kulimu okunaanaagira. Sibanenya nnyo kubanga I know who these people are. Okusinziye waffe gye bajjanga ewero omusajja ajjanga n'atemula kitaawo ekiro ku makya n'aleeta amabugu najjanga yakulukusa amaziga wali eri kakati eno embeera gye muyitamu I know the pain you bayogedde mukutyakwe kunanaagira oba okutya kwe bayitamu n'abantu b'e Masaka kubanga abantu b'e Masaka be bagamba mbona lebo sejjirinyo oweka wempe n'akuŋŋaanya banne n'akwata ebijambi e Masaka gyatabeera n'atema. Honorable Sewanyano we machindye naitaba ne naverie machinaka tugende Masaka tuteme. We know all of these sciences you are playing. Ngaze mwali muzanyide kuchagula nye mwaluwa. Ero musajja gwe bali batumye okumutemula bwa olwobutamutemula simanyiti naye akyali omulabu. Hey, kyagulanyi tumusanze ne mundu. Hey, bayise omusajja omulugwala nnyini wote. Hey, gamba omusajja nawe gaba nenzi sirimba. Musajja sina mula bakona mundu. Hey, bakuye kyagulanyi alesa abadde avuga simanyi gureda atomere motoka ya Museveni nga ali eri. Hey, bakuye motoka ya Museveni simanyi neyika ejinja nelikuba ku motoka ya bullet proof neliika ng'obulabi mwamu buno bwe twerabiramu mu kyalo ne tutunuulira eno ensi gye tulimu 21st century tokyazanyira ku psychology gwe mwazanyiranga ku bantu b'eruweero. Ewaffe nakaseke bwe mwajjanga ne mwefuulafuula ne mwefuulafuula era ffe abaliwo kakati se mukama era n'ensawa zaale tukyabagamba emmotoka nze atambula nga Luttamaguzi alaba emmotoka eri bullet proof ne bw'ogikuba akabazi endabirwamu zaayo okuyiika it takes days. Noolwekyo bino bye mujja muzanyirako simanyi ona libose wanyala wayinza okubeerawo some of their family members osanga abaaguliyinga maybe na other politicians ya ba playing abagamba nti no bagende batese naye ffe tubagamba nti bano abeefudde bakatonda mu nsi yaffe ne bawamba ne batemula emisana ne mubatendereza waliwo omusajja omu yali musajja mutemu nnyo ng'abeera mu poliisi omwo nga mutemu nnyo nga buli diru yonna ey'obutemu agibeeramu n'ey'obubbi ne mugamba yali agenze okubba ettaka lyawali e Makerere kwe mubbyayo omusajja omuzeeyi n'atuula wansi n'akaaba n'agamba maziga gano genkaabye basajja mmwe mutubonyeza bonyeza mu nsi yaffe wano mwe mwajja obuzi n'akaaba amaziga n'agamba amaziga gano tegagenda kuggwera yawo ngenda okulaba omusajja nga naye bamukutte emabegakaawo omanyi abatemu ate nabo bagira ne beetemula. Ngenda okulaba nga bamukutte nga bamuleeta. Ngenda waliwo omusajja omu akulira amagye kati jeno w'amagye ye minisita wa wakisi. Bwe twali tutuuzizza olukiiko lwaffe olwasooka olwa people power wayiswa mu fumbiro jja kunzijukiza. N'agenda e Mukono eyo n'agamba bano aba people power abeeyambaza obukofiira obumyufu eno si Somalia eno si Congo gye mugira tugenda okulaba gyakuba mulaga omusajja gugwamu ne tumubuuza naffe ndi eno si Somalia gy'okaabira amaziga eno si Congo kubanga twabagamba nti no bano abantu be mulowooza nti ba kitalo nnyo ne batta abantu baffe ne babawamba ne batuliisa enkanage waffe ne batwalangayo ne bakwata ababaka ba palamenti nze sejjirinya saali mwogedde honorable Sewanyana kubanga palamenti nkubuuzayo kimu nkuveeko those are honorable members but what about the ordinary citizen oli owa wansi honorable bebawambe ekironi gulo mu bidroni Luttamaguzi machete Luttamaguzi esebo. Without any doubt, honorable Segirinya ondaba honorable Sewanyana ondaba without any doubt teri mwana Luttamaguzi waze wano programu zonna notagamba muta abantu baffe musibye nnyo nga bakyali mukomera ekyo nkikwebaza bwe baamala okubata nkyagenda mu maaso baamala okubata ne twayo ne munyagoba ne honorable
Rumisha ne baga mwebaze bane ababaka babatadde. Yate tunategeera ngeje bateredwa. Era tujja kwebaza. Kakati banyonyodde jombuza ebibuzo ebyokutebwa kwawe kati mwamatidde. Kakati nzeko ngende wa chairman ero C5. Ze nkugambye okunyonyola kwawe kwetaga mu kamera. Kama kagundi kano aka microscope. Akatunulire ebigambo byabwe. Ndabanga abali kenjegere. Ndabo lulimi ruzito wa nga bagenda okwogera fetumanyi ebiro bye bayitamu si bya bulijjo na fetuli mu babaka naye nze okukaba kwange sikuli nnyo honorable Ssegirinya ne Ssewanyana those are honorable members nze kuli kuba machete Museveni be yawamba nga Museveni akuma family ye ne mundu ne bazzukulu be ne batabani be n'abenganda ze era n'amakubo n'agaggala n'owamba abantu baffe abanaku naddala abavubuka abaganda be mukwata nga mubatemuateeka mumakomeraabavamubiwezaddakiikasekendi 12 kakati tulina bidrone ebiwamba abantu aba security bakama baffe bafanda abapoliisi bagamba tebabimanyi bafanda abomumaje bagamba tetubimanyi kati tu Museveni yagala kutugamba nti is not in charge of this country ndi abawamba abantu baffe mu bidroni bava mu Congo bava Rwanda banansi basobola okuyimirira wabale nyumbaka.